Dabasaana erinnya Tukozesa Mary Hearts Tumbeetu. Tumbeetu. Eh, Tumbeetu. Hello. Yes. Ogamba otya? Ndi bulungi nnyo. Eh. Omugamba mutye? Student. Wangi. Mwasomye? Eh, twasomye. Buno babukkiriza mu ssomero lyammwe buno ffe nga baatugobanga mu kiraasi. Anti leero tulina bambulira ku sports wear. Yeno sports wear. Naye kati ffe tuli bayizi ba tuli batabani b'ekyemu. Amannya go. Amannya gange mpitibwa Kalungi Brian. Okay. Eh, lyerinnya. Oli mugundi ki eno? Mpozi muzize mutya? Ndi Mary Heart. Mary Heart Tumbeetu. Simanyi Mary Heart mwateekako leero. Tumbeetu kyavaawa. Ssomero Tumbeetu, ddamba. Tumbeetu luyimba. Tumbeetu. Twakayimbanga tumbeetu, tumbeetu, tumbeetu. Tumbeetu, tumbeetu, tumbeetu. Tumbeetu, tumbeetu, tumbeetu. Tumbeetu, tumbeetu, tumbeetu. Eh, kalinga kayimba nga kagenderako amazina gaako tumbeetu. Nga mutumbeeta butumbeeti. Aha, twatumbeetanga butumbeesi mu biseera ebyo. Tulina omulamwa mu kira kya weekend gwe tutambulirako mutukyaliza abantu nga mmwe. Tulabe tugamba nnyo mbu comedian ebyo mwogera ebyo era biba nabyo bya comedy. Nedda baawe. Naye nga ate baba Omulamwa serious. gwaffe gugamba gutya. Kyavunaanyizibwa okuddira muganzi wo gwe wali wayawukanako naye. Okumuddira. Mu bufumbo. Kyabuvunaanyizibwa. Kyabuvunaanyizibwa. Mu bufumbo si bya girlfriend boyfriend. No, ayinza okuba Abadde girlfriend, ayinza okuba bafumbo. mukyala. Ensi ng'ebamanyi nti Relationship wise. Relationship. Ssenjovu obadde ne mukyala wo Aula bane ne mwawukana, bwe mumaze okwawukana nti nsi yonna n'emanya nti mwawukana. Ne wayita Naye ne ebbanga mweddira. ne mweddiŋŋana. Kyabuvunaanyizibwa ekyo. Nze ngamba kibeera okay, it's okay. Kyabuvunaanyizibwa. Tuwe ensonga yo. Mbuuza lwaki. Lwaki? Sometimes waliwo abantu mazinga osobola okwawukana ne Haula nga mubadde mwagalana. Naye ng'obuntu obubaawudde buntu butini nnyo buli mayina. Naye nga Haula ono omuyinamu abaana. Okiwulira? Haula oba omuyinamu abaana mugatuuka mu maaso eyo ekigenda okuddamu baconnectinga baki? Baana. Abaana abo. Because sometimes bino olengera bino bino ebiriwo nti no ex wo inavuma muvume, ex wo inakubeera ng'oyomba naye. Kimanyi waliyo abantu abamu nga ex we ye best friend we. Obadde okimanyi ekyo? Ng'ate jjukira osembereza omuzigo omuliro gukola ki? Gusaanuuka. So that means ex bw'abeera ne ex, ne bazibira nga bakyali bonna bonna basobola okukola ekyokuddamu okukola ki? Okwatagana. Okwatagana. Kati nze ndaba kiba kyabuvunaanyizibwa ne muddamu because ebintu byonna byonna biva mu kuteesa. Kati tugeze Jostede Prima yagenda n'afuna ani ono guy wa Galaxy Henry ne babeera byabwe. Ne babeera byabwe. Tukutumiddeko Henry. Ne beerabisa nti oli yewaddeyo n'abaana agenda balabira. Buli omu Akatijjo ne kasukka ntwala abaana ku ssomero simanya ngenda kukola biki oli waddiya. Ne bitambula mu mawulire. Abakubye layini. Kyandibadde kyavunaanyizibwa. Mbuuza lwaki? Lwaki? Maama wange ne taata wange sijja boogerako bubi. Kasule Steven ne Namboze, Reste, Omwami n'omukyala. Omwami n'omukyala. Sijja boogerako bubi. Naye twali nga tuli bato. Mama, taata wange yawukana ne maama. Naye ffe yali amaze okutuzaala. Ne baawukanira nno ddala. Ne bagenda. Oli n'akwata bye, n'ono n'akwata bibi. Kati mukudda, wano mukusaba obuyambi. Maama asaba obuyambi taata. School fees Kalungi asome. School fees Kalungi asome, Kalungi asome, taata akomawo. Oba okitegeera? Awa Awa fees. fees. Nkulabako. Oba okitegeera? Kati mukuwa fees, okimanyi nti nno mukuddayo yaleka nattabi. Bwe yaleta school fees Yaleta wa school Kalungi. fees. Yalekayo nattabi. That's why ndowooza abantu yaleka tumbi. Aha, yaleka Ne bannaye, tumbi. tudde mu Era ne mukuddayo, mukudda olwo kanattabi kakulaakula. Mukudda era nattabi ne Kalungi basaba fees. Mukudda era okukima ssente, okuleeta N'aleka ssente, ssentabi. n'aleka nakitto. So kati kiba kya Abo baali Daddy, bagezi daddy babaddewo. nga wa mbeera. Bamugirani family spacing. Owulira Abaganda bagezi nnyo. Family spacing. Abaganda bagezi nnyo. Era bino bye boogera ne bateekawo olugero entamu gye wali ofumbyemu tokiyita kitamutamu. Never. Era esigala ntamu nze nkubuulira. Ate gy'ova toyombye. Gy'ova toyombye. Gy'otera Gy'otera okudda. okudda. Oba okitegeera. So ne bibaawo bino eno byonna byonna nti nno ono twawukanye naye ebiki. Naye bwe mba nga temugenze nga temuyombye. Ate ne bwe mba muyombye ng'oli omuyinamu omwana. Era Somehow ate omuntu Emyaka alina kumi abaana n'ebiri. n'omuntu Temugira kizibu nnyo nammwe. okwawukana. Muba muli awo ono asabye eza socks. Muba muli awo omwana yeekoonye. Muba muli awo omwana yakaaba. Awo. Muba muli awo kwegamba nobeera ng'oli mwoyo ddolo. Kyenyinza okugamba Bino bya boyfriend girlfriend buno buno bu cheap love buno bwa bulijjo buno eno. After high school biki biki tuli ku campus obwo boyiza obutadda. Naye omwana akusobera. Simanyi oba abasajja omwana naye osobola obutaddayo. Agenze gyafumbiddwa naawe owasizza neeno ozaddeyo naye azadde lwaki muba muddiŋŋana? Bwe ki ekikubisa essimu nonga nti omwana yeekoonye omwana akaaba kisinziira ssaawa ki? Okubira essimu okuŋŋa nti omwana akaaba. Bwe mba n'owange lwaki mba nkubira? Mazinga. Ono gwe ndi naye kale amateeka g'okwawukana ge batateeka mu constitution gali bwe gati. Bwe muba mwawukanye nga njawukanye ne Hawula, tokkirizibwa Hawula kuddamu kunsindikira message. Sikkirizibwa kuddamu kusindikira message. The moment you send me a message with sweet nejja mu bbanga. That means there are still some strings attached, some feelings, small ones. Okay, mu bya fees abaana giwere abaana akugamba nti omwana alina okusoma. Nze nsobola n'omuntu gwe nayawukana naye nga tuli ba tunyumya friends biki naye nga tetulina ki. N'oyawukana n'omuntu ng'akyali friend wo, lwaki oyawukana naye? Ebyo byonna muyeekera. Mazinga ebyo byonna yabagambye gone case oba ogenze gwe kasita oyogera ne ex wo nga mukyawuziganya. Kati bwe njawukana wano ngenda mbwakadama kenjawukana wano n'omuntu yenna ngenda mbwakadama basikaali oba kikibere n'ebinfuula busy. Nze ensonga yange ku ekyo nti kyabuvunaanyizibwa. I think ebiseera ebisinga muyinza okubeera ne misunderstanding n'omuntu. Yeah? Naye lwakuba nti ffe abakyala oba relationships ennaku zino nti tuddukira nnyo ku social media. N'obeera nga muyombyemu katono n'ojja n'oyanika obuntu bwammwe bwonna ku ki. So it gets so funny nga tuzzeewo gwalabika ng'omusiru. So ebiseera ebisinga oba mufunyeemu obutakkaanya ng'omuntu ono okyamwagala mubeera mwako. Waliwo omuntu gw'omanya nti ono mumaze enkoze ki, naye waliwo oyo ng'owulira omutima gukyabanja, omutima so toyogera nnyo bingi. Yawukana ate ne woba ofunye omulala. Ogambye ani? Zali Desire Luzinda. By the way tukyali awo ne Desire Luzinda ali mu ggwanga. Bannange agenda kubeera ku concert ya Desire ne balinga ng'okaddiyo. Si bbaabwe nze bali mu mawulire. Si bbaabwe. Bajja tukuba ekintu wano tulabe ku mukolo ku gundi kwennyini. Kuba omuvubuka nvuumuulo naye bwera bw'omutunuulira. Naye nze nange Desire nkwepikira. Mazinga wajja olaga oli muganda wange okyali muto. Va mu nsonga z'abakulu. Wamma kyavunaanyizibwa nnyo. So w'obeera ng'okyayagala omuntu tosooka kudduka ku social media, tosooka kumwogerako bitakola ki bitasaana, beera ng'olindamuko ate n'ono gw'oba ofunyeemu naye todduka nnyo ate muteeka ku social media mbu olumya oli okitegeera. Kati Henry waatudde akatebe kakyamugyamu ate nga mutono kuba obeerawo n'ojjukanya bwe mwakolanga e Dubai n'ofuuka omusiru n'oyambala engoye z'abakyala osanyusa mukazi. Omukazi essaawa eno yagambye tebikyaliwo okitegeera, agambe takyayagala kumanya byegenda biba bigenze. Daddy so oba daddy sole yaliwo essaawa eno. Simanyi kyoliko. Mulina akayimba, mulina kali akayimba ak'ennimi ezitakwatagana. Tuyinza kuva wano nga abalabi ba Bukedde TV temukabayimbidde. Kali mugenda kuddamu miyongono. Hawula n'otaddamu miyongono. Miyongono? Miyongono. Ogendera ku bbiiri. Agenda kubuuza kitegeeza ki? Muliko ebintu miyongono. Olulimi ffe abalumanyi ffekka. Bwe yiiya meaning ogifune. Nyamisimi yang'anying'ini minyi miyongono misimi nyang'ina iyongono miyongono misaminying'ini nyongono miming'inyi miyongono mini minga iyongono miyongono Bukedde TV miyang'ini nying'ini miyongono mini minyang miyongono iyongono miyongono Hawula misaminying'ini nyongono mo ming'ini minyang'ina iyongono miyongono Mazinga misanyong'ini minyangi mini miyongono miyongono iyongono miyongono Bible mikisi miyongono namwe bennyini abaluyi bagenda okubeera mu constitution nga temuli tteeka lituganda kuyiya lulimi lwaffe. Ffe lwaki temukola kogweka okuba miyongono kituufu mazima. Kati waliwo kaneeno katono nnyo mugenda kuddamu kominingo. Ani? Kominingo kuleke ezo zonna zaffe. Tugenda kukola album namba laba mwawo. Yogo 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 nyege hamenye Africa hamenye ngini minyanga ngonyo ngonyinga nimenye kominingo misingi nyima kominingo misingi nyamunga kominingo hawenye nga hengi minya mazina naye nyimba ezo alubamu namba bw'oyimba Oluganda ofa lwaki mwamuteeka wala yo mwayimba Luganda lwaki omukulembeze gwamumuteeka eri ewasimba ng'ate yalina kitiibwa abadde tumusoze kitiibwa nemusooka Mandela eyafa nemuteeka mu nze muntu ogambye kominingo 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 agambye mu komingo kominingo kominingo bannange babayita Mary ati abo batumbetu baleta awulo oyo abamu n'obuyambi abamu n'obuyambi atera okunyamba atera okunjoza naye nange leero simanyi bwe tutyo bwe tulabise olunaku olwaleero kominingo kiŋolo kiŋala kana nyamingo bwetyo bwe tukoze ndowooza oba tubasiibule mu kominingo Bukedde TV nkwamini kwankwani ekwana ebinyamenyo nguminya nyanganyuma nyingini minya kominingo eminyiminyi minyege kominingo eminyi Uganda kominingo eminya President Museveni minyango nouwa kominingo eminyingo mama eminyingo mama kominingo eminyango geyanga kesenga nyangungu kominingo eminyu mama kominingo kominingo nowunyiriza owunyiriza kominingo weewaawo tweyanze nnyo tweyanze.